Okuloota nga bakulagirira ku musawo era mu kirooto kye kimu ogenda okwejjuukiriza ng'oli mu ssabo lya Ssaabakabona Jjumba Lubowa Ligaweesa kye ki? Ono yaloota mu kirooto nga bamulagirira ku musawo naye agenda okwetegereza obulungi ng'ali mu ssabo lya Ssaabakabona Jjumba Lubowa Ligaweesa. Kale katuwulire obubaka buno. Akati musajja gwe ogambye nti wafuna ekirooto nga waliwo akulagirira ku musawo era ne mutambula naye bwe wagenda n'osanga amasabo nga mangi nga walabika si weewo. Kati ogambye nti ne mwongera ne mutambula n'osanga ewantu nga waliwo essabo naye ng'essabo eryo we liri, essabo eryo nga wa Jjumba Lubowa Ligaweesa Ssaabakabona, wabula wasangawo ne kitaawo omuto ayitibwa Kisula. Taata w'omuto Kisula n'omuyitako n'oyingira mu ssabo erya Jjumba Lubowa Ligaweesa. Bwe wayingira mu ssabo n'osangamu abalimu, mwalimu abakutte ebikajjo, mwalimu n'abaali balya ebikajjo. Akati n'obabuuza nti kikkirizibwa okuliira mu ssabo ebikajjo, bali ne baddamu ne bakugamba nti tewali buzibu. Kati gwe n'obaga nti nze temumpa. Akati n'omala n'obagamba nti naye nze ntya nnyo amayembe, sikolagana na mayembe. Era kyewava ofuluma wabweru. Bwe wafuluma wabweru wagenda okulaba nga Ssaabakabona Jjumba Lubowa Ligaweesa ng'ajja. Ssaabakabona Jjumba Ligaweesa bwe yajja n'ayingira mu ssabo. Bw'ayingira mu ssabo, kati gwe wabweru bwe wali otudde ne zireeta taatawo kitaawo. Taatawo n'akugamba weebale kkola. Era wagenda okulaba nga zireeta abawala baali basatu, omuwala omu n'ayingira mu ssabo, omuyingidde Jjumba Lubowa Ligaweesa Ssaabakabona n'ayingira mu ssabo, n'omuwala omulala n'ayingira, omulala n'alemera ku mulyango. Kakati obuuza ekirooto ekyo kitegeeza ki? Kakati njagala kikunnyonnyola. Ebiseera ebisinga obungi bajjajjaffe beetawula mu butalabika era batambula nnyo mu butalabika. Era ebiseera ebisinga obungi batambula, oluusi ne batugaana ewantu, oluusi ne batukkiriza ewantu. Jjajjaawo n'agamba bo bajja kunkolera ensonga zange, oluusi n'agamba bo tebajja kunkolera nsonga zange. Okitegedde? Ate oluusi bajjajjaffe ne batuwabula. Akati ekirooto kino kizze mu ngeri ensabike era nga kirimu tekinikisi wa lubaale mungi. Ng'okitandika babadde bakulagirira ku musawo n'obaako w'ogenda nga si weewo, nga waliwo amasabo mangi naye nga si weewo. Wabula essabo ly'oguddeko libadde lya Jjumba Lubowa Ligaweesa Ssaabakabona. Bw'otuuseemu osanze balya bakutte ebikajjo nga bamu bali mu kulya bikajjo. N'obabuuza nti baliiramu ebikajjo mu ssabo, ne bakugamba tewali buzibu. N'oga nti nze temumpa, otidde mutima gwo ndowooza mubaddemu nti tekikkirizibwa kuliira bikajjo mu ssabo. N'otya. Kati n'obagamba nti n'amayembe ngatya nnyo. Nze sikolagana na mayembe ngatya era n'ofuluma. Kati w'osangidde kitaawo nakugamba weebale kkola. Ne zireeta abawala basatu, ababiri ne bayingira, omu n'alemera ku mulyango. Kakati kankunnyonnyola obubaka bwo buno. Obubaka bwo buno baakulagirira ewa Jjumba Lubowa Ligaweesa. Naye mu kyo waliwo ensonga ezimu ze mulina okukkaanyaako ne Ssaabakabona Jjumba Lubowa Ligaweesa. Ate waliwo ebimu ebyetaaga okukusomesa singa obeera otuuse mu bubwe. Jjajjaawo yakulagirira naye waliwo by'akontana nabyo. Okitegedde? Kyo kye tugamba nti lubaale kugoberera bubaka. Jjajjaawo yakulagirira ewa Ssaabakabona Jjumba Lubowa Ligaweesa ogende omugezeeko. Oba ayinza okuba n'akatundutundu
kasobola okukolera oba kayina okukolera oba okukuyisaamu kekaliwa. Waliwo ekitundu ky'okusoma kyekiriwa. Otuuse n'osanga nga baliira ebikajjo mu ssabo, n'obabuuza baliiramu ebikajjo mu ssabo, ne bakugamba tekirina buzibu. Gwe ng'ate okitya ng'era okimanyi si kya bugunjufu, n'ogaana ebikajjo gwe. Kati akatundu keetaga kusomesa, kubanga ebikajjo badde obitwala ng'ebisasiro, naye ate ebikajjo bulijjo bigabulwa mu bijjulo by'abaana, era bwe bigabulwa, bwe batemeratemeramu ebikajjo mu bibala, tosobola kufuluma bweru na kikajjo n'ogaa nti ebibala amapaapaali butunda kembiriire mu kasubi, ate ebikajjo byo kangene mbiriire ebweru. Nedda, era ebikajjo babiriiramu mu ssabo, oba ly'abaana oba ly'akabaka Ndawula oba ly'ani, era ebisasiro ebiriiriddwa mu bintu ebyo bisuulibwawo wansi, kubanga nannyini kugabula kijjulo ekyo ayina okujja ng'ajja akuŋŋaanya ebisasiro ebyo, kubanga bwe tuba tukuŋŋaanya ebisasiro ebyo tugamba tinziramu okukuŋŋaanya emikisa gyange gyonna egyali gyabula, nga buli alidde ku kijjulo kiro ng'akiridde musanyufu, nange nsaba essanyu lyange likomewo mu bulamu bwange. Okitegedde? Kakati kyekyo ekitundutundu tutandika empewo nga tetuzimanyi. Kati bw'otuuse mu ssabo lya Ssaabakabona Jjumba aligaweesa osanze baliiramu ebikajjo, ekintu ky'otidde ng'okiraba ng'ekitali kya buntu, naye nga lubaale ono lwaki atuloosa amasomero kwe kugenda ku musawo n'akusomesa n'oyiga lubaale kye ki, n'omanya n'ebitaliimu, n'omanya ebitalina kubeeramu n'ebirina okubeeramu. Okitegedde? Kati akatuntundu k'ebikajjo ako, ebikajjo nze kye mmanyi nti mu lubaale biriirwamu, era ne mu kasubi biriirwamu. Okitegedde? Wabula kati gwe ekirooto ekyo kibaddemu ng'omuto, era ogaanye ebikajjo nti nga kiyinza okukubya. Kati ogwo musomo mulamba. Jjajjawo akusindika ewa Ssaabakabona Jjumba aligaweesa, gwe ng'omwana kati asindikayo muyizi. Waliwo n'ebintu ebimu bye balina okutendekamu n'okumanyaamu ebintu eby'enjawulo. Kakati ekituntundu ekyokubiri, n'obagamba nti nze sikolagana na mayembe, amayembe ngatya nnyo, era kye kimu n'ekyebikajjo. Sikolagana na mayembe, amayembe ngatya, kye kimu n'ebikajjo, era n'ofuluma. Ekitegeeza nti jjajjaawo oba ggwe mu bubwo oyina embeera z'owulira nti ejjembe liroga, ejjembe litta, ejjembe nga lyakukubye. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Abantu abatandika lubaale babako ebintu ebimu bye bagenda bawulira mu bantu, oluusi ne bibatiisa lubaale. Olayinza okugamba nti omusawo w'amayembe, bannanga amayembe gakuba gundi kibooko, kati gwe noganze nja kusamira lubaale yekka. Ekitasoboka. Jjukira lubaale bw'aba akuluma n'ekitundu ky'amayembe mwekiri, kuba teri lubaale ayimirirawo nga taliimu mayembe, kuba be basirikale abakulu. Okitegedde? Kati mu bubwo ng'omuntu otya ekintu ekiyitibwa ejjembe okusinziira ku bwino gw'ojja olya ku mayembe nti makambwe, mayembe bwe kiti, jjembe lisobola okukuba ejjembe nga lyakulumbye biki, so nga ate amayembe si ge gamu, wabaawo kifaalu, wabaawo n'amayembe amazadde. Kati ebyo byonna bye bikutwala mu lubaale osome omanye. Bakusomese nti lubaale si mubi, bakusomese nti eriyo amayembe amazadde, bakusomese nti amayembe si gonna ti amayembe mabi. Eriyo abawanga amayembe nga bagawangira mu kifaalu, ate eriyo abawanga amayembe agaabwe amazaaliranwa ag'ekika amazadde. Kati ekikutwala kwe kwawula ekirungi ku kibi, kwe kwawula ekituufu ku kibi. Ebikajjo bitidde era n'ogaana okulya ebikajjo ng'olaba nti bali ekikolwa kye bakola si kyekyo, ebikajjo tebiriirwa mu ssabo. Kale ate ne mmala ne nkugamba nti waliwo ekintu kyetaaga okusomako, ebikajjo biriirwa mu ssabo. Bitya? Nti ebikajjo bitambulira kumu n'ekijjulo ky'abaana. Ate ekikajjo Kabaka Ndawula asobola okukikutuma nga mpango n'okireeta nga kyaggoowa, era ekikajjo Kabaka Ndawula asobola okukibagabira, era ne mutuula mu kasubi omwo ne mulya ekikajjo ekyo, kuba kiri paati ovu misambwa. Kati ekituntundu ky'amayembe, okugambye sikolagana na mayembe, gwe ng'omuntu era nga tya nnyo, era n'ofuluma. Okitegedde? Mayembe ki? Mayembe ki? Jjajjawo ayinza okuba yakuwadde omweso nga takolagana na mayembe gaggalawo. Ekyo ekitundu weekiri naye tayawudde. Mayembe ki? Gwe ng'omuntu gw'otya amayembe oba jjajjaawo? Kati lyo nalyo ssomero.
oyinza okuba okusinzira ku njogera gy'owulira mu bantu gwe ng'omuntu nga toyagalira ddala kuwulira ku kintu jembe ng'ogabanye nti amayembe gaba mabi. Okitegedde? Kati awo wonna waliwo emisomo kubanga ffe tuzze tukula nga bw'osanga omuntu anywa taabo b'emmindi aba mulogo. Bw'osanga omuntu alina essabo bw'omusanga mu kkubo obanga asanze ekyonziro oyita eri. Kale oteekwa okuba mu nkula ezzeekukuzibwa waliwo ebintu ebimu by'ozza otya mu lubaale ne weekanga nga lubaale akukutte naye ng'ate olina ebintu by'ozza otya by'ojja owulira ebyogerebwa ku lubaale ebibi. Kale ekituntundu ekyo kikutwala libanga ssomero kati gwe teweetaaga kukolebwako bukolebwa. Okitegedde? Era bw'onooba ng'okutte ekkubo ng'ogenzeeyo kati gwe teweetaaga kukolebwako bukolebwa just nti ogenze bakukoleko bakunaaza eddagala okomewo. Kati gwe olimu n'akatundu ak'okwetegereza, ak'okukusomesa, ak'okumanya empewo. Empewo kye ki? Yes, tetuganye. Mulimu bajjajjaffe lubaale ng'akuluma tayagala kgenda mu ssabo liggalawo. Ekyo nakyo kisobola okuba ekituufu. Okitegedde? Naye ate akatuntundu kano tekalaze mayembe ki? Kagambye sikolagana na mayembe. Tosobola butakolagana na mayembe ng'ate oliko lubaale. Kagambye sikolagana na mayembe kuba singa mu kuyingira mu ssabo eryo baliggaddewo awo twandibali tugaa nti jjajjaawo tayagala mayembe gaggalawo. Naye bw'oyingidde mu ssabo osanze bali mu kulya bikajjo wabula n'ogamba tebaggaddewo oluggi essabo lisigadde liggule. N'oga sikolagana na mayembe era n'ofuluma. Kye ki? Ekyo kiri ku bwa muntu gwe, tekiri ku bwa jjajjaawo. Singa osanze essabo eryo ne baggalawo ne bakola ki n'oga nti sikolagana na mayembe, awo mbadde ngenda kugamba nti ewaluba waligaweesa saba kabona bakugaanyeeyo. Naye tebaddeewo kiraga nti bw'otuuseyo osanze essabo ly'amayembe ne baggalawo kubanga lubaale omu tayagala ssabo liggalawo. Naye gw'ogambye dayirekiti mayembe sikolagana na mayembe era nga tya nnyo, kitegeeza ekyo kiri ku bwa muntu. Era olaba nti bw'ofulumye mu ssabo Jjumba luba waligaweesa ssaba kabona n'ajja n'ayingira mu kasubi, gwe n'ogenda n'otuula wali ku bbali awo osanze kitaawo taatawo n'akwebaza nti weebale kkola. Ndowooza kati okirabye. Taatawo akwebaza nti weebale kkola kitegeeza nti bakulagiridde awo. Tuukawo olabe wayinza okuba waliwokko ebyama bya jjajjaawo. Buuliriza Jjumba luba waligaweesa asangibwa ludda wa, otuukeyokko olabe osanga alinawokko by'alina okukuyisaamu. Era bw'obadde oyingira mu ssabo lya Ssaabakabona Jjumba luba waligaweesa osanzeewo taatawo omuto nga bamuyita Kisula. Kisula kitegeeza okugendawo olunaku olutali lumu. Okitegedde? Ly'erinnya Kisula. Ng'oli wanaga tolidde Kisula. Kati taatawo omuto gw'osanze mu mbuga ya luba waligaweesa abadde ayitibwa Kisula. Kisula togeza n'ogenda gye bakusindise ng'ogenzeewo olunaku lumu just kukuwa kyogo, just kukolera nsawo oba kibbo. Nedda, jjajjaawo akututtewo ennaku ezitali ngere kuba tazoogedde. Ye Kisula, jjajjaawo Kisula. Era n'omala ogendawo ne bakugoba jjajjaawo kye kimututtewo ajja kuba takifunye. Ly'erinnya eriyitibwa Kisula. Kisula bw'obadde oyingira mu ssabo mulundi ogusoose oyise ku taatawo omuto nga bamuyita Kisula, kitegeeza ozze naye tojjidde ku ppaku ye Kisula. Okitegedde? Kakati ensonga eyo bwetyo bw'eri. Ekirala, abawala abayingidde ababiri omuwala omu n'alemera ku mulyango, ensonga y'enkulu eri ku bawala ennyo kuba mu kirooto kye tusoose okuvvuunula mulimu nti neeyolekerwa nnyo abawala mu birooto. Simanyi lwaki ndotanya abawala mu birooto, era n'omala n'ogamba abawala b'eŋŋanza banneebuzaabuzaako bwebuzabuliza baagaana okukkiriza buli muwala gwenkwana. Lwe nali nkwanya omuwala nakkiriza ate yaŋŋamba ndi mulwadde. Onoogamba nakwatako ekkubo ne ŋŋenda ngule malaaya, naye bwe natuuka mu bamalaaya nalinamu emitwalo gyange 3 baazinzibako. Ate n'omala n'ogamba nti bwe nali ng'akigezaako mu bamalaaya akasolo kaagaana okuyimirira. Okitegedde? Kati mu kirooto kino ng'otuuse mu maka ga Jjumba luba aligaweesa, era abawala obalabye bazze abawala 3, abawala 2 bayingidde,
omuwala omu n'alemera ku mulyango. Ensonga y'okusinga eri ku bawala bannaalongo bakubanja. Bannaalongo bayinza okuba bakubanja gomesi, bayinza okuba bakubanja ensuwa, bayinza okuba ebintu eby'enjawulo, okitegedde. Era nnaalongo oyo yalemesa abawala bano b'okwana okukkiriza. Era nnaalongo oyo yakulemesezza okwegatta n'abawala. Era nnaalongo oyo yalemesa akasoloko okuyimirira. Naye ensonga ki ekutwala ewa lubowa aligaweesa? Be bano abasembyeyo abawala abasatu kwe kuli obuzibu, okitegedde. Waliwo olubaale nga totambulira nsawo, totambulira kibbo, wabula otambulidde kusomesa n'okukozesa emitangu, okuliwa emitangu n'okumanya lwaki kino kijja bwe kiti. Kati ng'omusawo Senkulu ye yalina okugattagatta obukugu n'akola okunoonyereza n'alaba kiki ekikuluma, kubanga omweso ne wano gweyolese. Bw'obadde ofuluma mu kasubi ne zireeta abawala basatu, abawala basanze Jjumba Lubowa aligaweesa Ssaabakabona ayingidde mu ssabo. Abawala be basembyeyo ne bajja basatu. Kitegeeza abawala abo be baliko ensonga yenkulu, kuba obulumi bwo bwonna buli ku kitonde kikazi, okitegedde. Kale n'ogwo omweso gwe bakkubye ojja kugezaako otuukeyokko, ayinza okuba ayinamu ekyo kyalina okukuyisaamu, kitegedde. Omubuulirizeeko, bw'oba tomumanyi gy'abeera bakulagirire osobole okutuukayo ku kirooto kyekyo nga bw'okiwadde. Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.